ati message ndaba yasasula ebbanja. Dear customer naye mwe bajoga bulu eva kwa unveilinga Thomas Ikala kati mwabalabi bakigattu ndoza twayitwa abagamba danti goalkeeper Ikala akomawo ku bulu ate musobola kwekwasa buli kimu tuba tukibawadde. Naye nga mbaniriza nnyo ku Sports Nation TV nga bulijjo tuba tuyingiddewo ne show yaffe eno eyakigatto. Tuba tukutuusizaako amawulire g'ebyemizannyo kusingira ddala olugambo oluvuuvuumu oluli mu sports. Naku lwaleero eno kigatto special edition ba tetugishootingidde mu studio. Studio twagiwadde aba Electoral Commission babiri nga banominatingiramu ba presidential candidates. Producer 3 otidde. Izo manyi bwe bagamba ne mukayana. Tukomyewo wano. Producer wano siwe twasookera okushootingira show zaffe ezakigatto ezasooka. Abantu ne bagamba yeeyogeza biki. Days down the road tugenda tukola kitugenda tukinyuza ate twabasuubiza nti show zimu tujja kuba tuzistreaminga live kandi ddala eno ey'okumakya eyakigatto tujja kuba tugistreaminga kati ate maaso kaawo nina show gyendeeta ey'ekawungeezi kigatto yakumakya waliwo ey'ekawungeezi zino recorded show zijja kubeeranga wakati awo ey'ekawungeezi ekiro producer ng'otiddemu obwavu bukuluma tukuongeza omusaala libasanyu jerere gasho zeyogedde nina show kakyala kagenda okubanga akagikola oba tujuwe glosh asobola gikola tasobolera ddala tosa musembereza midi producer alina mukyala we naye baba mukweka mukukusa naye gulu kasita nalabyenga Ronnie Santos n'ekiyunga nga bamusemberedde bwe bati Elvis yajide yabadde avugenzi yade agenzi tomusembereza abantu abo naye nga ekiro tugenda giwa akakyala kyonenge kajitulamu buli kanaku ekiro ne bwe sakwongeza musaala okimanyi bino ebintu Glosha ayinza obbiraba gwe kale naye nga buli kimu kati mwe mulete bulesi bulango ensonga zino tugenda kuba tuzitambuliza ddala waggulu enegenda kubeera full fledged 24 hour sports TV channel Sports Nation era mu subscribing mwabata subscribing simanyi naye nga show ya leero njagala giweereza my good friend Grace Kemigisa nzire mugimuweereza kuba alabira ddala kigatto tava ku Sports Nation olunaku lw'eggulu ekiro yabadde ampeereza mesi nangamba ndi wano musimayiringa ki bane Grace mukwano gwange tomumanyi Grace Kemigisa wagundi akola ku UBC yakola ne ku Radio 1 ku Radio 1 kati akola ba night show live abajita batya oligwe nayogerako nga mpa hag nga yampa sinze nga sinzamuwa sho bajita batya Rhythm of the Night naye ate akola byala laba producer 3 amponinga nti mukyala wange shena jagira oli jasi mukwano wa Grace ate Grace ayina n'omwami Grace toyina mwami Grace ayina okubanga ayina omwami naye lwakuba abantu abaweereza ebintu ebya love ebyo ate bo mu real life life yabe beera complicated ebyo simanya love doctor love bikoze bitya ba Mr. Henry bali simanya babina baby bikoze abo bwe batyo asajja kwogera friend wange Doreen Nasasulwa KFM naye bo bwe bati ebintu bya biba bulu byete bitatera kubagendera bulungi naye nga amawuyo go tulina mangi nnyo amawuyo tulina mangi producer timu yaffe y'abakyala gye bayita under 20 gye bayita Queen Cranes Teen Cranes ye under 17 ate ddakawo bagiyita bati nga tulina tuwa Crescent Cranes tetulina under 23 under 18 gye bayita bati teina linnya nde 18 mukulu masha okola kisewo Nile Cranes teriyo ya futso timu yaffe ya Queen Cranes yakubye Namibia golo 2 ku bwereere lunaku lw'eggulu kadiba nogo nagwabadde gwa bwereere twasaba kubakwata 3 ku Friday kuno return leg kati return leg yabadde nge yagikyazizza kuba teinayo eri kisaawe Namibia tebalina ndooza bisaawe
kuba n'eri ttiimu ya African Stars na Vipers gye yazanyira nayo yakyaliza South Africa. So bano abawala bangudde bbiri bwereere, Peace Muduwa na Agnes Nabukenya. Agnes yasonokola ne goal esooka. Akati simanyi fufa ngeri gyewulira omwana oyo Agnes Nabukenya obutamuwa award kozi omutindo and the consistency bakyali wamu. Kozi oli gwe yawakozi yani ali ku kechu Zaina Nandidi kati yagenda Tanzania Musimba Queens. Byebyo kati twayise tugenda kulonda wakati wa Zambia nani Zambia ne Burundi. Ne Zambia ya amaanyi. Zambia ya amaanyi tero bala beno waggulu Copa Queens yaabwe eyo ya amaanyi ddala tebalina omuzannyo gwe batunda on a record transfer fee ku club level. Oba baali bamutundeyo mu America ndoza transfer bamala ne bagimenya huko. Ne Zambia ya amaanyi abo tuyita wano Zambia atuleke bulisi mpazi tuwagire Burundi tumanye. Zambia ya first leg yajiwangula 2-1 2-1 kati agenda Burundi. Zambia yagukima Burundi yagukima Bujumbura mikisa tewali kuba Burundi yetu andibadde tumugezaako nakwadde olumu naye atuwaamu ku buzini twandibadde tumugezaako ko Burundi wakiri. Naye Zambia kati awo yes mpaka za World Cup qualifiers genda kubeera omwaka gujja Poland. Naye Africa batwala teams nnya naye olugendo lukyali luwanvu. It's still a long way to go. Kuba kati tetuli mu kkubo lya Ghana eno oba Ghana ezanya South Africa. Era kubo kyemanyire ino kubanga lyerimu. So olugendo dolo kyali luwanvu but nevertheless tujja kuba tugezaako ekisoboka. Nenga abawala bo abo bamaze oyitawo aggregate 5 ku bwereere. Yes n'olunaku lw'eggulu KCC abakungu kuva ku patron ku assistant ED Kitegenyi patron wa KCC road mayor Elias Lukwago ED Kitegenyi chairman bonna bazze erugugaawo ne babeeranga bakola ki ne babeeranga bakola stadium tour nalabyekaawo ne banjula n'emijoozi ne baneeminga ba captain abapya kwegamba nga beetegekera season namba nendo naffe magera gyatuweeyo chance tugende tuwalinga ekisaawe ekyo okitegeera fe tuwa abantu kyekiri ku ground abakkiriza ndozi tujja gende tukituwalinga kuba waliwo ekisaawe kati oyo Kadiba omulaba Kadiba oyo nga bamuzimba nga bwabeerawo abakungu abajja omulaba simanya abapaliamenti simanya bavudde mu FIFA kwolwo lwe baddamu ozimba abantu lwe bajja okirambula oyo Kadiba nze mbabuulira kati mulowooza nsaaga kati site kirungi yaggu wali nga bakyamuzeewo Kadiba oyo naye yatwala ebbanga nebanewoggawo amagogo sente yazirya sente nga bamuwa nnyingi naye Kadiba oyo nga bali mu kumuzimba boolerayo abazze okukyala okulaba ekisaawe nga bakubira abazimbi nti baaba mujje oba oli ludda nga bakusindikira transport ng'otuula ku bitrakita ng'omusenyu batandika okugira era nga bwe muvaawo bwe muti nabo nga basirisa ebyuma nga baddayo gwe Uganda ogimanyi bwetyo kati ekisaawe kya KCC ekyo fenno tujja genda tubawe a full report of which is happening on ground kuba abaana nalaba ku social media bali mu kugamba nti kino ekisaawe nga kiri waggulu nnyo kiri very steep abaana bagamba nti weetaaga okuba ng'oyambadde seat belt oteekeko ne parachute kuba oyinza obuuka nova waggulu eyo golonga enywedde gwe ekisaawe wakyetegerezaakoko bw'otuusa wakiraba ekisaawe eri waggulu naye bw'otuukayo tekitiisa watuukayo oba jjasa wagbe oli wa kanso but byebyo essaawe bakirambudde Lord Mayor we yatandise okwogera n'agamba nti bannange nze format no my reservation format saajagala Elias Lukwago yagambye format teyajagala ne kakati kyova laba kati ka bureaucracy y'amaanyi nnyo kiddayo ku biri ba Dr. Lawrence Muwenda bye baayogera order yali from above cases okuzannya okwendosinga format eno era namwe ndowooza abaali bayalumba Anisha Mohozi mulina okubanga mu retracting some of your statements kuba abasinga awo tebaayagala naye toba nakyakola ali togenda kuba ndalaba omuntu ng'agamba simanya yo resign bikoze bitya omuntu alisigninge aliewa mwe musaagana okusaaka bwe bityo ne ED Deputy ED Benoni Moses Higenyi ya representing the executive director omukyalo oyo naye yabaddeyo
n'abagamba tugenda bawa baasi aba KCC kibaasi kyabwe kikadde baasi ya KCC ebadde nkadde okimanyi nga efiira mu kkubo nga bagenda okukugira emipiira bwe bagenda ejjinja efiira mu mabira KCC naye ebadde etuswaza yakolerako mugiya mujuzi ngeri ayo gende kankana noze ensonga lwaki n'abazanyi babadde tebagoba eyo baasi ne Moscrop bayinza obutagikirizaamu eri waje batemera emmotoka kozi kasi bayiro bali kagulugulu nagulu awali eri gye batomera emmotoka ebwayise kati eyo gitwala yo tebabera tebajja gitebate baasi ya KCC badaki naye badde balabwa baki kati babagaye bagenda kubawa baasi empya bagenda tekako n'ebifaananyi by'abazanyi ngendo bwe yali but noza producer kafuta yojja kubuuka bateerako kaawa abamu nga boogera abakungu ba KCC abakapiteeni balonze Charles Lukwago technical team nayo ne bajja announcinga bulungi akati kazaabike naye abawagizi ba KCC kwolwo eregulera balonkinze n'emijoozi emipya KCC bakyediimye bagambye emijoozi mugenda gyeyambalira ebyo season ticket biki katulide tulabe ffe weetuli noza maaso kawo ngenda kuba nkola show number ne musajja wange Richard Sechanse tujja kuba tugiteekayo mu maaso kaawo tuyinza ogiteekayo leero oba enkya lwakuba tulina ogiteekayo producer ono keyayiza emize egidiriitinga shows simanyi nakumanya kati producer olwanutya Sports Nation Kigatto ke yatandise okudiriitinga ebintu nga twakabikola tulina obiteeranga yaawo okimanyi ekyo era kati tugenda teekayo engola ng'ebintu olubikola tubiteekayo aba tebibeera visible ku YouTube ne tubipremieringa naffe tandika premieringa shows nga zigendayo live aba tebijja kukola tusigale ku kye tubaddeko tekijja kukola producer tayagala mirimu mirala kumweyongerako yes naye nga ninawo eggulo nabagambye ku ntale producer aminako reservations ami oyo ntale erinnya eddala yaani ntale oyo ntale ayagala kujja kubwa chairman bwa KCC bwa Express FC mbozo nagibagambyeko eggulu nembagamba ebyagobesa Moses Basena musoke mugende mubirabeko ku show gye nasembye okukola eya Kigatto naye kati bw'obeera agala kujja ku Express awo nga chairman olina oyita mubali bannyini ttiimu kuba ttiimu yabwe ya family bakiryowa kiwanuka bakati abadde chairman wa Express yesuubi okitegeera kati naye ttiimu nabo kyagende bazitobeera mani kati keke President Museveni nga bagenda okomawo kwesimbawo kati agenda kubeera little bit taken up kakati nga bano ntale ayagala genda kulaba keke n'abagamba mulabe Adam Goloba bangame mugagga bangame sente azina naye simanyi ndowooza jamala kumpi tanjo kyeyo nga sente ensimbi azirina okitegedde producer ngonsekerera njaviiramu awo producer omusajja kyonna kye yakola omusajja tomuli bulungi producer wange ntale akati ng'agenda akola ki nga bamugamba mwe mulabe essuubi okitegedde awo babeera nga abakwejjako kuba ate essuubi yekyeyamaani wa Express nte banagisuula obusuuzi awo kakati ebyo bwebiri naye bakyamuganye tebannamwesiga bulungi era kye baagala basoke bakoleko naye mu committee basoke bakoleko naye awo ku Express balabe oba ssente kituufu azino basi omusajja muyaayi okitegedde nga ttiimu tebannabakola ki ttiimu tebannabakubanga bagimukwasa naye abawagizi abamu bo baagala ntale yabajja kuba balabye ng'eno family eyabakeke tefudde eyo nnyo ttiimu tekyateekamu kati ndowooza there is a lot of divided opinion from the fans baagalira ddala omuntu aveeyo abeere nga ttiimu agiteekamu nnyo ku majja abeere ng'ono bamulabirako ddala kuba kati basuubi okomadde okubalaba sizoni bwetandika paka kuggwako nga tomulabye ate nga n'amasimu ndowooza nga tegakwata ttiimu ne bagirekera suubi CEO n'abeera ng'ekintu yakola ki nga yakirimu nosujja kuba naye tumunoonyaamuko awo maaso kaawo nja kuba nkubira basajja bange babeere nakubiraani njafuna abo omuntu amunkwasa tubeere nga tumukolako bulungi nnyo naye interview maaso kaawo atuwulire kyayinako ate nga nafuna n'abawagizi ba Express tubeere nga tuwayamu sizoni egenda kutandika tebaagala bya fomati ndowooza olunaku lw'enkya oba mu wiiki eno nga tinaba kugwako
naye ekintu ekyo ne Nakiwala naye juge ne Nakiwala ayagala kubeera naye kukomawo nga chairperson wa Express yalikawo around 2017 2018 now naye ebintu tebyagenda bulungi teyagala kubanga akomawo naye simanyi oba naye already akola in the background Honorable Nakiwala Kiyingi Ghana Premier League ebeeddamu Friday naye ekyannemye nange ekyannemye kuba kati mbadde njagala ngende nga ngenda ku clubs nkwata training zaabwe nkola interviews naye kati ndemu ekigambo bali giti bagenda kugizenya Vipers Villa Neck tezitudde Vipers Villa Neck tezitudde tugende tukola aba training kutandika ndooza n'enkya tugenda genda tulabe ttiimu zino ndooza bantantwanigire bana ku poliisi ya musajja wange Matiya Lule bayasayininze KCC omwana yaŋŋambye mbu tebaagala Ssenyondo tayagala kwala training ze bampamu eddakiika ezisooka ne nkolamu interviews n'abasambi biki musajja wange Moses Mageru naye ndooza oluvaano mukubireko akasimu mugambe maani kati njagala tubeere ng'ekintu kino tukikwasaganya bulungi kuba naye ati sinnagitegeera vibe sinnagiwulira bulungi match day wano game yali ku TV game ya Kitala ne KCC Rose Park Butema Bulu URA ne kati zino game bani badde bazaawula muzino ne batazanya ku Friday ne bazanya games nga 3 abate kati ku weekend waliyo St Mary's tugenda kitendo omanyi Vipers na African Stars ku Saturday onoberawo onoba wonye producer 3 ngeri gyanyenyamu omutu umanyire era ataganye tuddeyo mu ddwaliro but anyway nga tugezako maliriza magogo ku gundi yali Friday ero ya meeting aba mawuliro omanyi kati ya president naye format yemuuba kali buli kimu akyenyigiramu ne bwoba n'embaga n'omuyita jja kati bwabeerawo abawagizi b'omupiira jja abanyonyole format yeni mpya format kati yemuuba teyabadde mu UPL gundi AGM yabadde mu UPL AGM kati buli wamu waali era yasinkana ab'amawulire naye kwano gwange Becky tiyabadde musanyufu n'ab'amawulire abamu ebibuuzo bye mwabuuza agamba olulimi kati lwatandise osseerera lulandise okukyuka naye Becky Cynthia Nakimera sister wange yakubukedde TV naye tewali ssente ziseereza ab'amawulire lulimi ssente zo munnange ebyo kambirekaawo naye kye nasingwa okukwasaamuko Magayi nawe yagambira nti you can't do something the same thing you can't do the same thing over and over again and you expect different results tutosobola kukola kintu kyekimu buli kaseera n'obeera ng'osuubira result oba ekivaamu nga kyanjawulo oba otegeera bulungi kyemba ntegeeza ndi ngeri nga baagala okufuuka #1 footballing nation in Africa on and off the pitch producer weesoza biki tuloota nnyo nga baagala okufuuka #1 footballing federation footballing nation on and off the pitch balina okyusaamu kati batandikidde mu format nabagala reform zino temuziraba mu UPL muka bagenda ziteeka across all competitions bwe bati bagambye kati batandise okyusaamu bagala result zanjawulo tebajja kukola nga kintu kyekimu. We decided to come up with some reforms because there's a Chinese saying that you cannot do something the same way and expect different results. We have been doing things the same way and definitely we can't expect different results. So the reforms in the UPL are very big. There are very many. We have decided to bring them in piecemeal as a communication strategy because we did not want to overload you as the media, but also as the public. In the communication science, when you overload information, sometimes it gets lost. Then you're not communicating. So it has been strategic that we release, and we are still releasing more probable changes as we move on. Bantu balina reservation zaabwe bagamba sente muziteeke mu format yenkadde bikoze bitya. Naye munnange kuba abantu bamubuuzizzaako ku bya competition kuba zino reforms azireetawo
ng'agamba ayagala to improving competition ligi ebeeremu competitive n'okugyawo match fixing okitegeera bulungi naye ligi yaffe for the past 4-5 seasons ebadde kumpi eggwera ku last day of the season si bwe kiri ku last day of the season ligi yaffe etebadde nga tulina teams 3 oba 4 mujjukira bulungi waliwo n'ennyonyi bwe yali mu bbanga awo nga tumanyi ekikopo egenda kukyetwalawo wankulukuku erugogo ekitende n'eri ejjinja nga tiimu zonna zisobola otwala ekikopo tugenda mu nnaku ezisembayo so ndooza ligi eyaffe ebadde competitive naye bo bagamba nti tuleme kututunuulira eno waggulu ku kikopo kwokka tuyire n'eno wansi nawano wakati competition esigalewo naye bw'otunuulamu eno format nga bw'ogiraba this is my opinion and ne president naye yakikakasizza nagamba b'amawulire opinion yammwe tewali agiganye facts zirime kudistortinga opinion tegeera bulungi nti mu reporting ekintu kyammwe naye fact mu reporting nga fact no opinion zisigale nga ki opinion. And it's your duty as a media to communicate whatever information we are coming out with. So we want to thank you for the responsibility to communicate, but you also have a right to form your opinion, because having an opinion is a right. And I want to re-emphasize that on behalf of the Federation, our variation in opinion does not mean that we can't work together. Because we can see things differently, and that is okay. I hope we understand that. Sometimes people fail to differentiate the two. That we can have a difference in an opinion, but still work to deliver information and communication. But some of you have done that also very well. You communicate, and then you give your opinion, which is the right, but you communicate. So for us as a federation, we want to thank you for the communication, but we also want to respect your opinion. The fact is ye bwatu bwagamba nti ono format egenda kubanga ekola ki ng'ekendeeza match fixing n'okwongeza competition. Kati my opinion nkiwakanya ekyo kuba kati waliwo eno gundi y'owakati first round bwegwa team ne bazaawulamu group N group B top 8 balwanira ekikopo bottom 8 balwanira okusigala. Kati second round bwetandika timu ezinezezanyaho mandaawe zino top 6 nga zigenda mu third round okulwanira ekikopo kwa bana abalwanira ekikopo 7 ne 8 neno wansi mu store abakulembedde 9 ne 10 kaziba timu nyeze ziri wakati nazo basola mu third round zibiri nazo nga zizanya okitegedde which means mu third round to ina groups 3 abalwanira ekikopo abalwanira osigala n'abali wakati awo abatayina kye balwanira kati awo abatayina kye balwanira ogenda kukakasaani titebasobola kugira kutunda mipiira because literally there is nothing they are fighting for. Ate n'ekirala prize money sigamba nti ze sente nnyingi enjawulo there is variation at naye sente ntono kyosagaana tiimu kutunda mupiira. I'm not encouraging that but olabirawo okitegedde n'engeri nti obubonero buno tiimu ziva nabweri tiimu ejja tuuka mu third round nebabeera bano abalwanira ekikopo naye nga takyasobola kutwala kikopo okitegedde nebabeera esobola okutwala ekikopo naye olumu nga gye n'empira because mu third round za tiimu ezanya empiira 6 those are 18 points. Bwe tuba tukalinga okuva points okuva eno tiimu esobola okutuuka nga tekola ki yes actually 5 games tiimu zimukaaga zizanya emipiira buli emu ezanya empiira 5 bwebona 15 eri esobola okutuuka nga tekyasobola kutwala kikopo obanga kifo kyerimu tebakyasobola kugijjamu naye babeere benna bana abaddayo kuba nabo bazanya nabo emipiira 15 points ng'oyita kyasobola kuddayo okitegedde nga tewali kyafa. So that's my opinion nze engeri gyenkirabamu. And I'm okay to have my opinion nga naye boyine yiyo okitegedde kuba ne bamugamba nti kati wano competition ejjamu ne kali nti tuyina league naye nti ejjayo egaana lisensi nti tiimu esobola otandika obubi then ne recovering nga neetwala ekikopo okitegeera nti n'agamba nti ayagala buli match ebeere competitive right from the start. Ndoza mujjukirawo ka tweet ke yateekayo nti munnaye bano ba Vipers babadde batwala ekikopo nga bakuba tiimu zitakoze eki zitakose zitalidde rangi. Nze namubuuza ne mugamba nti kwa bino ebya match winning bonuses ebyo kuba fofa egenda okubanga ewa tiimu zino sente zino ezaba tugame tiimu ewangudde buli omu nemuwa emitwalo 10 abasambi bonna ne play of the match mu third round yafuna emitwalo nga 5 mu third round Fufuzi yagambye 100,000 man of the match
for the round 1, 200,000 for round 2, and 500,000 for round 3 as man of the match. I'm sure you have received this information from Hussein. Then the locker room bonuses starting from round 2, 80,000, and round 3, 150,000 for every person, the 30 persons on the team. In our calculation, we believe that people playing in round 3, a player will be fighting to be man of the match, but also to win. And normally the man of the match comes from the winning side. So it's possible that the player will walk away with 650,000 at the end of the match. And we believe that this is not a lot of money, but it's a motivation for every player to give their best, so that when you win, you're going to be worth the winning. We have also introduced the technical officers. The technical officers are going to do technical statistics for us, which will be used to analyze the league at the end of the period. And we have gone for former players who are not necessarily involved in coaching at the moment, such that they can also partake. The way we send a referee for the match, there will be a list of technical officers whom we want to improve to be part of the technical study group, the way CAF does. Zibwe nafuna chance nembuza mangu namugamba naye kati mukulu sente zinabazinyi bagenda kuba bazifuna ddi right after the match olonga bakyali mu dressing room oba nazifuna at the end of the season zonna ng'ozikuŋŋaanyiza namugamba kuba toyina reservation kufufa n'okusasula nakimbuuza face to face okitegedde n'agamba nti simanya balina kampuni gye bali mu kuteekawo simanya egenda okubanga ebikwasaganya loza producer response agenda kuba azikola ki agenda kuba azibateerawo ebibwe bityo bibikola ki bwe byali kuba munnange tiimu bwejja tugambe leero nti kesesego by'omupiira abazannya ate winning bonus ne batamufunirawo n'enkya nerulinga tenaba kujja bwe batuuka match eddako banaaba bali motivated kyenkana ki in case there are delays sebintu ebyo mbina okubeera nga mubi addressing as what before the season starts okitegedde ne muneefe ab'amawulire there is little we can do for now okitegedde clubs ezina okusooka nezivaayo zo kennyini neziteekawo egundi zaayo neziteekayo zo kennyini okukola ki okwesalirawo kwazo ffe twogeddeko bye tusobola tetujja kutunda mutwe then n'ekirala bamubuuza ku kikonyogo nti kikonyogo ndozi yabadde sarado eyabuuza n'agamba naye ogamba bamuwulire babeere n'opinion yaabwe bikiba reporting bulungi facts byonna naye tulina omuntu oyina omuntu waawo atuvuma kikonyogo ani kikonyogo yaliwo producer tewaliyo mu meeting nze yaliyo kula monitor ne mu video mwali kikonyogo nkulaba olumba naye oba kikonyogo oyo namago n'agamba abamunze gwe bayita kikonyogo balowooza nze abo n'agamba but it was about 6 months back I met a short man and introduced himself as kikonyogo okitege n'amugamba ye kikonyogo abantu bawayiriza bagambye nti Hussein ye kikonyogo Ahmed Hussein Masha ne bagamba Moses Magogo era naye account agikozesa bawayiriza abantu bangi ndabawayiriza Titi Kamala bikoze bityambuki kati ne Titi Kamala lwakuba nalabye message zateeka mu group sezimu nga ndaba oluzungu musajja wange ng'akozesa lungi ne ngamba Titi oba okozesa AI nga ndaba message eyo ne Titi account yaffe waliyo kana naye yagituddemu ali mukola ki ali mujigira Sejange Titi Kamala omanyi kati nali nayo kula bonite ira twatulakawe bali ne tudda mu kafubo nanga makakati faba YouTube tulime kwerwana tanga masime emiribo gyokola ne mugamba musajja wange Titi how are you technical tactical era yaliwo mukolo gwa magugongo agukwata bulungi ali wali emabiganga ninze naye awaniko mukono abuuze ngamba Titi but anyway byebyo olwamala ndozi ali Ismail Chiyonga nabuza Magogo manyi introducing nga Fasan agamba nti Magogo anko we manyi ne Chiyongo yo naye ayagala nnyo sente nti byekisiru ebyo oli musajja weeri jinyamba soga goli we Masaka kati anyway kati Chiyonga ngaabuuza nga mugamba mukulu engineer ogambye kale kikonyogo tomumanyi kuba Mago yagamba ko nti yatasa controlling abantu byeboogera ku social media okitegeera n'agamba nti munnange naye mumuvumira ku social media kati bwe yatuuka Chiyonga n'agamba tosa controllinga kikonyogo
naye kaakati ate olina TV namba kufufa TV gye bayita b'amasheeki ye evuma abantu evuma ab'amawulire abatakkiriziganyizza evuma omuwagizi evuma ani ba football stakeholders abeera batakkiriziganyiza naawe oba nefufa Mago n'agamba kituufu fufa TV kuliko kye bagiyita b'amasheeki naye nange seegirabangako nangamba Magogo omwaka oguwedde yali kutegeera omupiira n'agamba buli show yakufufa TV yagiraba si bwe yagamba akati olw'amazina agamba tagirabangako Moses bw'otaagana amatu tulabanga bipusisewo olaba ddaaki otuzanyidde ku mitwe mister naye munnaye tewali kyakola byebyo ndoza producer agenda kuba akola ki agenda kuba bibatemeratemerako byamago abiteekeyo nga byogera feridi naye kati tewali kyakola byo ligyo ndoza bajja kugisamba ffe tugenda reportinga bwe batagisamba nga tugamba tebagisambe bwe bagisamba nga tuliportinga and we move on ate waliwo ekyokukola ffe tujja kuba tukolera abantu abangi abatono tujja reportinga facts tuteeko n'opinion yaffe wali ebbali aye mu maaso gaawo nja kuba nkuleeterako shunduuza ennamba ku bintu bya express show number ku bintu bya express leadership neya KCC nayo tugenda kuba tujoogerako zone yaabwe nga bweri nga tuvisitinga training grounds tubere nga twogera n'abazannyi byonna sotova ku Sports Nation TV manya Brian Kawalya mufune olunaku olulungi. By this format we are making teams of equal strength play against each other, which gives the financials hope, which gives the fans hope. Even if it's a fight for relegation, the team to be relegated fighting will be fighting with almost an equal. So the chance of survival are determined by the pitch. But to have a situation where the club which is surviving relegation is playing a champion, and while another one is playing another one in the relegation zone, there is also inequality in that. But let teams of equal strength, and the fans will have a chance to win. They will have an opportunity. They will continue hoping. So fellow Ugandans, dear media personalities, let us understand what the federation is doing and let us support it. Let us support the clubs in their different capacities because they are the products. Let us be able to separate our personal issues and national issues. Because we are Ugandans. And I remember when we started the game against Algeria and we need to do well, the Kenyans were throwing at us and the Tanzanians. When we did well, eventually all the teams going into the quarterfinals was good. When Tanzania failed, and then Kenya was Uganda, the banter continues. When are we going to be Ugandans versus others? Let us not be ascend and eating themselves in a bottle trying to get out. We can work like ants that in their small capacities together they can join and move and do big jobs. We should be Ugandans proud of Ugandan football. Because Ugandan football is here bigger than everybody. Bigger than you, the journalist, bigger than the president, bigger than everybody, isn't it? And it will continue being here. So our appeal to you as the media is let us report correctly. Write with your opinions, which we cannot gag you from because we disagree. There are media persons here whom I know that they support players for whom I think they should not even be playing football. But they are there first love. But maybe I also think some are better and for you. These are opinions. Football is an opinionated industry. So opinion for me don't even move. For president, there could be a format. Why do you format? Just give your opinion. The way reality will hit it. You don't have to. Or reality will support it to be right. So thank you so much.